Salim Saleh avuddeyo n'asekerera bannayuganda ate nga bo abaana bana Bekobanye ne batta kitaabwe bibino ate nga ebya bobiwine bibi National Unity Platform ye yawuddemu Joel Ssenyonyi avuddeyo n'ayogera Dr. Cephco alabuddwa okwetondera Sheikh Womalu ate nga ye Muhammad Ssegirinya wamu ne Alan Ssewanyana essuubi lyabwe ery'okuvaayo likomyewo olunaku lwajja bibino Agona agasinga ogobori ndira kuwasha media yogekwali tusetu kangina kubanga tusa kubyenna ebibaddewo mu lunaku olwaleero omujebale hije mutusinza kengala lunaku olwaleero kansubire nti bitambudde maridadi sana gwenafunye obuzibu mwongeremu obendala mukama akusaasire ko mukwano bambi atenga gwene ya subscribing atweyanzize nnyo witweyanzege gwena tanaba ekigambo ekyo kyolengera mu kala ya ready choko onako obuterevu ogena kubanga te otwe Seko, tewera bila ngo ina komenti okujire kamo komenti section ino kukona kukadako osobola kufuna notifications uliwe tuteka yo video zizafezi no sibe mu Amadi Ssegirinya wamuni ala nisewanyana basu wiru okubange ncha bafuna beiro elanga baba sema teka wakwe okuli omuchala shami malende asuzenga yesu nga oluna kuorencha elanga baba laba mubifana nyawo na ino sibe boka basuzenga besu nga banono abami bola ba bo basumuludde dduwa keka video yako kolengera bayeke dduwa wamune yirimu ngenda kubanga mbateerako ka video kano ate muwulire batya bwe basabye okusobola okulaba ng'omulamuzi akkiriza abasibe bana babiri okufuna beiro Allah tuli bononyi ya Allah neka kano tuli mukwenenya tukwetondera ya Allah bibi bya fe ya Allah nenga tutu munamu mukuru ya Allah ina du'at al-masiyya sheikh du'at al-masiyya du'a ye kitago fe banaka wempe ba familia ya Ssegirinya tuli kadugara ya rabbi berango ta unako ruencha ba musalira unako ruencha ya Allah batuwe beiro unako ruencha batuwe beiro unako ruencha wewe beiro ya rabbi ni izzati ya Allah ogamba kun fa yakun ay Allah ogamba kun fayakun chimene chiba ai Allah goyogera kun fayakun goyogera bogazi ya Allah tewali ayogera ya rabbi tetugenda kwesiga wadde chitonde mu misonga zino ya Allah tetugenda kwaga ilira musaveni mu misonga zino ya Allah tetugenda kwagera natasha mu misonga zino ya Allah wadde muhozi ya rabbi fetukwamba kwera ya rabbi ni izzat ya rabbi watu akutentu nusi yawa bakutesegirinya ya Allah berango mutwa abalamuzi benta ya Allah bafuna okuyokole sebo ya Allah ensonga zino tazili mu wadde okuwa ensonga tazili mu jijiziro ya Allah ensonga nga tuvuddeyo ate bo ab'ekiwayi kya National Unity Platform ekikulemberwa omwami Kibala Mankonge bano bavuddeyo ne bagamba nti bawandisiza ekibiina kyabwe mu mateeka era ne basaba omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu ave mu by'ekiyayi abegatteko mu kibiina ekiri mu mateeka era ne basaba bammemba bonna abalondebwa mu kibiina kiri ekikulemberwa omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu nti bajje bafune kaadi mu kibiina ekiri mu mateeka ekyabwe ekikulemberwa Nkonge Kibalama kamubatereko ko mu ka video wano muwulire hinga bwabinyonyodde byonna byonna komewo tweyongere yate n'amalala buli eyaronde bwa yonna ng'otateko ne bamemba ba parliament ne ba councillors ne ba chairpersons yenne yaronde bwa kutiketi ya NUP jangu ku kitebe ofune omukisa okuva ku bakulembeze b'ekibiina be twayise nze n'abayise ba bishop abali awo abo nga bobalaba Jangu okoreki ofune ofune omukisogo ekyokubiri roadmap obe nteekateeka yaffe yamaze okutuuka mu electoral commission gye tugenda okugoberera mu kulonda kw'abakyala stamp egenda okubibwa ku mpapula z'abakyala eri wano bono kinonda awalala gomanyi ekirala nti buli awesimbwawo wonna awali ekifo ky'okwesimbawo mu Uganda yonna National Unity Platform empapula na buli kimu kyonna kigenda kuba nga kiva wano era tujja kwanga tuteeka buli mu ngeri emu eyo omwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform ekikulemberwa principal Robert Kyagulanyi Ssentamu omwami Joel Ssenyonyi asadde ekiwandiiko wali ku Twitter wamu ne Facebook ng'ategeeza bannayuganda nti ebyo byonna ebyogerwa omwami Kibalama bya bulimba era nga yandibanga eyo diversion era asabye omwami Kibalama nti abirekerawo kubanga bw'atwalibwa mu kkooti byandimukalira ku matama ategeezezza bannayuganda obutabuzaabuzibwa nti ekibiina kiri mu mateeka ebyo ebyogerwa nti tekiri mu mateeka byonna byonna bya bulimba naye nga yonna gye binaggwera katubirinde naye nga te tuesabireko
Chitalo mu district ya Serere abana abobuwala bana bo Bekobanye ne batta kitaabwe nga bamulangawo okubaloga wamu n'okubeera n'ebyawongo ebibamazeeko emirembe wamu n'obutafumbirwa. Abaana bano olumaze okutta kitaabwe tekibamalidde bwe batyo ne bakwata omulambo gwe ne bagutundulamu amaaso wamu n'okugukuba emiggo naye nga yo poliisi yabakutte dda era nga babitebya amabega wa mitayimbwa. Omwami atiddwa ye John Okule nga abadde mutuuze ku kyalo Ingola 2 mu disitulikiti eyo yeserere. Ate nga yo poliisi yatandise ddawo okunoonyereza okusinga kaawo nga byonna byonna we bikyagenda mu maaso. Eyo nga tuvuddeyo ate yo muyimbi Bruno K ono ye bamusabula buli lunaku olw'okubanga ye yogeza era bwasi olunaku lwaleero yavuddeyo wali ku Facebook n'agamba nti mwe mwenna abawa ba girlfriend bamwe ssente mulekeraawo okubanga mbukinyiza ba girlfriend bamwe oba omuyisaamu obuyisa maaso naye ng'abaana mu comment section bamusabudde ne bamugamba jewo akajanja alekeraawo okweyogeza agumireyo yonna yonna gyali oba yetagaba abaawe abesonyiwe nga mamanyi social media kusabula ate nga ekizimbe ekyo kyolaba ku screen yo kibadde kya katale k'eibanda mu bugwanjuba bw'eggwanga Uganda era nga kigambibwa okuba nti kino kigudde nga tekinnaba na kumalirizibwa ng'era gw'omanyi Uganda yaffe kyonna ekisudde ekizimbe kino nga tekinnaba na kumalirizibwa tekinnaba kutegeerekeka naye ng'embeera eri eibanda bw'etyo bw'eri era mwenna ababadde beesunga akasale okubeera nga kagenda kugulawo nga bukyali ate byandiba nga biganye kigenda kuba nga kiddibwamu buto okubeera nga kisitula oba semiti oba nkokoto yatanywera nze naawe tewali amanyi. Ate nga ye Salim Saleh avuddeyo n'ategeeza bannayuganda nti mulekeraawo okumubika obudde talina bubaanukula ayina budde bwa famire ye mpozi n'obw'abantu binnakaseke naye nno bino bibadde mu kiwandiiko kyawandiise naye nga bo bannayuganda tebannaba kukikakasa nti akyali mulamu era bagamba nti aveeyo akoleka audio oba ka video bategeere nti omwami ono mulamu ddala naye ebyo ebyokubawuddisa mu kiwandiiko tebajja bikkiriza bo abaana ba Nuupu bagamba babaleke omuceere gwabwe gwe baguze bagulie tebabanga bayogera ebyekijweteke imbu akyali mulamu abamu nga bagamba embuzi yange nze sigireka enagiguze dda nga womanyi abaana ba Nuupu bano bo batandika ddawo okumubika era nga babadde beesungawo okufa kwe naye ye Mr. TikTokers gather cephco ono bavuddeyo ne bamulabula bamugambye nti yeegendereze ebigambo byayogera kubanga byandimuzaalira akabasa ate n'addayo bwatyo ekitalya kubanga ye Sheikh Umaru avuddeyo mu kamwa ke n'agamba agenda kumuzaayo ekitalya bw'ategendereza ate nga ye cephco amulumiriza okuba nti yamwakalira mukyala we era asobola n'omuweerako obujulizi nga kubamu ababuuliridde cephco ngenda kubanga mbateerako wano ka video mmale mbateereko n'aka Sheikh Umaru ng'amulaalika bu video bonna bubiri ngenda kubobalikirako tusisinkane mu video eddako mweraba obulungi cephco bwamuwe mula nabwino sekanga awe mula banange esimu zange kikulu ziri ku police zonna bazi cephco kabampani agenda ku namba bijemu so there is a possibility okubanga information you nabaye cephco no media jola bantu kulya yamba Allah subhanahu wa ta'ala seka bino byo nabingi cephco chali mugwa kuwala mpa bisengi kana to bambula mabati seka umalu kakwana mukazi omusango gwo kuvuma full figure bucha ali mu kote bankwata bana bakuwa bayi noji sasulile mitwalo chinana ekitegezo cha ino kudayana wozo musango oku kunabuzo mwezi zatekebwa kuchipapola oli kuseka umaru otandika luta olupya olutajja kubalwa koti sapu ko mukazi wo akusuke miaka 18 wadembo gano bo kukiriza mukazi wato muwasanga ko si mukazi wo muri ba mikwano techi stopping amusajja yenna kumukwana kubate babba mu kifulukwa atokwana si musango omusajja yenna wadembo kwana omukazi yenna wadembo okukiriza obogana mukazi wa ye yandi ayogeredde bigambo bino so si gwe wapo ayogere bigambo bino tunonya point tetulabawo ugamba seka omori yawereze bifana nyingali bwerere obujulizi bwo ino ina bwa lubutu tetumanya wadda lubutu lulwe ogozo ina no bujulizi bwo inza twala mu koti
jukira mulungi wagamba full figure nakusobola inaba nene meje byagwera nga kusobodde cephco ebigambo byegamba nabigamba ko male mabirizo amujukire ya ropa nga buli bisango sango bwe yali awala mpa bugingo ne mugamba male mabirizi ba spiritualists balala nnyo sigala jo sigala na ya abantu ba spiritualists balala va ku bugingo yangamba wa ebyo ebyo chi ya wa urwalero wenjogerera male mabirizi bam kwata kantu kali katene nga wabira bugingo ntakiri mateka ukwagala makula bam sibe miezi 18 yakatambuza kondozena ube 3 ekitalya naloza byakusaga naye yamaliriza agenze nina mugamba bano baseka bapasita bakulimba siba seka siba pasta ayingiranga seka ayingiranga pasta mu myaka ebiri abamaze okufuna ebimukuuma abamaze okufuna ebimuwe tutumu ebimugaggawaza n'ebimuwonya abalabe aba yavadda ku layini cephco ojja kweleetera ebizibu ebitagenda bawo mu bulamu ebintu bino byenkugamba cephco va ku musajja genda omwetondere palapalanyo yingire uwe ekiro weetonde mukazi we yali mukwagalana ne seeka umaru nga mukazi wo gwe naye mukwatagana muli mukufera umaru naye nga message ze mumuwa zonna ziraga nti waliwo enkwatagana era ojulira nti yamuwerezanga sente temwazigaana yamuwerezanga ebirabo temwabigaana ne ku birthday yamuyita amuwe ebya birthday bwe wavuga emmotoka n'ogendayo mukuule umaru nga weefudde muganda w'omukazi gye baakukwatira bano abaali bajja bakulondoola cephco ebigambo by'oyogera umaru alina abaana alina abakazi abalala baakwana toyina woyingirira mu ntalo za jowe naki kubanga teyamulemerako teyamukwata teyamukaka kwegamba tewaliwo mbeera awo gye ndaba ekuleetera kwogera bigambo bino kapale gw'olaba oyo komediyani yagenda nga mbuli sho ng'agenda awoza MC Mariachi agende wa seeka umaru bandoke naye tebajja kunsobola seeka umaru yamugamba bw'otalekera okunjogerako ojja kkoma okgenda ku siteegi olwaleero kapale asiiba wuwe wamala asaba n'ekyokulya cephco kabampaana agenda kukuleetera ebizibu cephco kabampaana bino mbigamba nga spiritualist kuba ntegera life enu okuzimba omuntu n'afuna sente kitwala ebbanga kituzibuwalira naye okumuzimbulula omuntu ng'azirina akkiririra ku sipiidi gy'atalabangaku cephco bampita godfather wegende naam alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu abooluganda nkomyewo n'omutembeeyi waffe nabadde wano ne mbagamba nti bigambo bya kasajja ke nali saagala kwogerako kye muyita dokita cephco oba dokito oba si dokita nze saagala kumanya eky'omukisa omulungi nti nze njagala nnyo okuwala mpooya mpalampye bw'oba tonnaba kumpalampa si walampa nemanye ndi musajja bya ntalo ate nga sirina kisa nemanye nyine empisa embi nabwe kityo kyemba nkoze bwe mba nkikoze gwe ne boonodde eyo n'ogamba takasajja kalina empisa embi mba nkikusuubiramu abooluganda bisimillah nangiridde olutalo nti dokita cephco ngenda kumukwata namuwadde olweggulo okuva eggulo paka sawa mukaaga ajja ntukeko wana neetondere esawa zaaweddeko mukaaga nga simulaba mpandise vidiyo eno ngabagamba abalabye ku cephco mumugambe munoonya era abalabye ku dokita cephco mumugambe nti tajje wange okwetonda wallahi ngenda mumukwata ngenda kumukwata mu mbeera yonna ebyogerwa byogerwe naye mbagambye first of all nti sirina mpisa ebinagenda okwogerwa byonna mbisuubirira mbimanyi naye wadde munaabyogera ne mukola mutya
alhamdulillah mbisubirira mbyaniriza ete mugera nakunda bakoko okuleka runo lwemunda bi ebigendo okukolwa setaga kulaba wano mama wa sefu kumbwa nonya ajja kwetondera ku mutabaniwe toje nyabo era kono jange nakukwata nkugalire setaga kulaba wano kitawe wa sefu ko chance yabaddewo wabaddo ino kusitula mutabaniwo no mundetera wano nanetondera naye ngabo mutazze bambi temujja era temujiranga ddala setaga kulaba mikwano ja sefu ko nga muzente muzo kunetondera ko sefu ko aboluganda ndi wanja ulumbalala muve ko biri foro figa biya mukwata bwa amalo okumukwata ne mugamba ateka akati fe era kakati tuli bino nabiri mubiya bitya nze bwe ngendo okumukwata engalo zange bwe baba ne mugenda muwulira nti seeka umaru wakute sefu ko bwe baba byo byonna bye muteekateeka okukola temubikola temujja okunetondera ne bemunayogera ebifaanana bitya mumuddeyo okusimuza mwemwogere bye by'omukyasobola kyawulira nkirindiridde mujja kubikola naye nga nze ngakutte sefu ko ngenda kukwata nga bwe waŋŋambye nti nakwata mukazi wo ne mmutwala simanyi ne musindikira obwereere bwange nga mukwana nzize mukwana ebbanga ddene era sefu ko nsingo okusomeddwa oli musajja musiraamu n'oluwalabu walusoma nze byensomera abantu edduwa tobimanyi alhamdulillah sefu ko kakati yewe kwawula omusajja n'omulenzi yesaawa eno sefu ko bw'oba ng'onsinga omulimu guno gwe nkola nze ngenda kuguvaamu sefu okuva olwaleero otuumibwe Sheikh Ismail sefu ko naye bwe kitaaba ekyo nze sigenda kuddamu kweyita seeka Umaru bw'ono nnema okukwata sefu ko sefu ko bwe mmala n'okwata ebifaananyi bino byewaŋŋambye mbu nasindikira mukazi we ebifaananyi byange nga ndi bwereere nga nkwana mukazi wo okuleka olwokutaano luli olwokutaano lwe baakukwata nze olunaku ssaawa lwali lwakutaano essaawa mukaaga bwenatandika okuwatisapinga ne kakaziko meseji zonna ŋŋenda zibateerayo empatisapinga ne kakaziko nga fulufiga yantumye nga njagala kukwata gwe era bwe banagawo mukakano ne zino meseji ne bazindaga zonna mu fulufiga asimanyi sefu ko abbi abasirikale ba fulufiga yeetenda mbu mugezi naye atembeya kakazi ke kaalyamu kuba sefu ko talina mulimu naye nange nakimanya nti sefu ko talina mulimu naye ne baŋŋamba okukwata sefu ko inakwana kakazi ke kati aboolugana nze ndi bulandi nene nawanika buwanisi haye mu ku simu ya kakazi ka sefu ko muwenzi obukali nekaddizaawo ai tu aniono jere yenzo kwera ba kuchifana nyi era bichi munange okuva sawa mukaga zage nokwera sawa 10 ngamuka dokita sefu ko mukute bamukwalira na wange wanu makaga ange ngakajja mukambi kamuita mwanyina wako nge nkola yabo bebakola ne bababa sajja sefu ko wangami enti mukazi wayo buto babanga ali buto ngalwange dokita sefu ko munange njya kukusaba nkwetondere emirundi 10 sefu ko bwe mbanga mukazi waali lubuto lwange ngenda kwetondera emirundi 10 kyakubiri ngenda kuwa obukadde 10 kyakusatu sefu ko nsaba onsibe emyaka 10 nga mukazi waali lubuto lwange naye dokita sefu ko bw'obeera nga mukazi wo tali lubuto lwange ekwe wagambo yasama wagambo oyogera nnyo oli munene oyina abanene mu gavumenti yennyoko era kakati wabudde mukomera ng'owaana omusimanyi pulezidenti Museveni simanyi biyigirire gwe ngenda kutuka naawe sefu ko waŋŋambye nasindikira mukazi wo kakazi k'ebifaananyi byange nga mukwana ebyebyobwereere dokita sefu ko nsaba oleete bwinooyo nsaba oleete vidiyo ezo era mbadde nsaba zitegeke zibeere kumpi kubanga ogenda ziwaayo eringa obujulizi kubanga nze omusango nagutaddeyo dokita sefu ko bw'oleeta sigundi ezo nga oleese vidiyo zange nga yenze seeka Umaru nga ndi bwereere nga zisindikidde mukazi wo munange ŋŋenda kwetondera emirundi 10 emirala dokita sefu ko bw'onoleeta vidiyo zange nga ndi bwereere nzisindikidde mukazi wo ŋŋenda kukuwa obukadde 10 dokita sefu ko bw'oleeta vidiyo zange nga nzisindikidde mukazi wo nga mukwana munange ŋŋenda nsaba nsibwe n'emyaka emirala 10 sefu ko
cephco lolo siru togo wa lutakunde ate mubeereyo ne mwepanka panka nti nze nsobola nze malako gundi nga ya mulema nze muyinza kati gwefuna kuba sababu liwosubira obuyambi kubanze yako kuteko munnange nakulembeza ekigambo ekikugamba nti sirina mpisa kyemba nsazeewo okukola ngenda kukikola kyemba nsazeewo okulwana nkirwana wallahi billahi tallahi ne biba nawaawaala bifaanana bitya nga mulabye vidiyo eno mbakakasa mbasaba mugambe taata wa cephco mama wa cephco kojja wa cephco baganda ba cephco mikwano gya cephco siraba n'omu maaso gange nkozi munaanoonya kanso wange ngenda kukwata nga kukwatira mu mateeka kubanga nze sirina gavumenti yange sirina gwanga lyange ngenda kuvunana nga kuvunanira mu mateeka nawe cephco kyewalikoze noyita mu mateeka bweba olabanga nina kyenakusobya naye bino bye wayasamye ogenda kunjabya onjabya gwe wampika nnemeddwa okwabibwa abantu abategeera ate olwene mmese gwe kiyenje ojjo gambe mbu ogenda kuyabyanze munze nalutankudde kompelevo levo cephco oyina bozi waabalala sinze munnange katonda yampa akabiri katono nga bwe wandaba ku lwokutaano olwo lwe baakukwata kuba wali tontuukirirangako kundaba live kuolwo lwe baakukwata oba lwe nakwata lwe wajja maka gange munnange lwe wandabako live naye mukasayiza ako bwe wandabamu nzitowa ndowooza oba kye kyakupikise n'olowooza n'ogamba nti kogende eri owalampa omwera mannyo wabuuse enkuluku kuno walampa ekiswa cephco nkubuulira ekigambo kino nakugambye nti fuulufiga kaali kasaana wawalampye muvule n'ogenda eri waggulu mu ntikko obuzibu gundi Salimu bwe yakutisse yakutte jirita n'akuwa osale omuvule gugwe omunene bwe guti kati munnange wona ogukubira ekigo cephco cephco assalamu alaikum wa rahmatullahi.